Bebenga Kitalo.Embwa Dido mpeza Zinangaziwa Pemba kila muntu makidomoni Kila mazema kilwe mana bakilibiza buduza zia pewa kila muntu bakidomina Bigule bina Kitalo.Embwa Dido mpeza Zinangaziwa Pemba kila muntu makidomoni Kanchi kube nchitule n'omuzimu ngutule omukazi kyatalya kye kiwunya olwondo lwe wewa Kasegwe yasenga ku mutala busegwe ebyaddira byali byakunyobeka enkuma jjobo etandika okusinkana kabalindiridde ngomanya nti bintu byakufaamu katobidde banange njagala mutandika okuwagulira bagamba nti nakolozaako bw'oba olinda wambazi ngomanya ekyoyo kyakutandika okukutemba mu bubiru bwe yatuulayo abaali batabala n'embazi bonna baabona emiwabo kati nno muterere bugulebe bino ebyali okutandika okubyasa bagamba nti emponga bwe yamunange bwetandika ate okutanaka embuga ng'olumanya yakutwalibwa okuba mutwe ebinaddira embutanta tayita embutanta batandika okukyeza ebinaddira binaba byamavulu bano bannange tusaba mukwekwebuke okukirako omutigondo ogutandisa okuvaamu oluwongo byonna biriba byakawansaze ng'omukulu byatandisa okutenda nti ate eruuyi eri batandisa okubwangiza nti n'omubuuza tate gwe ekyakugaana okugenda ebukomba kyali kinga ate katombera yali amaze okusenga bannange byonna byamantambu tubagamba nti temakulu jjo bwatyo yatandika okugwa mu gw'omunnyu ekyamudira kwali kusimba mugodo mulowooza omugondo tegwatandika okugada ebidirira kwali kududa kwa nnyali bannange tubagamba ekigambo kimu tasikama twagawuuna atuleese bugodo agambye nti nno olunaku olwaleero embwa eyitibwa Dido ebadde Bobi wayini okumala emyaka 13 munnange mukatiza embuyaga yeeno munnange efudde mbunaya erinnya lyekoze ekirako n'abamu ku bakungu mu gavumenti eyalugonda majja byonna n'ebirala ebikirawo byonna ogenda birinda wano gwe tuula ntetebwa mirimu ziyatuula endejje bagamba embogga bwetandika okufuluuta ng'ezaala embugumizi kale no katandika okweri oluwongo bwe lunaavira nga tutandisa okulya akanyonyono kale mutandika okunyonyonta ebinaddira ebinyonyoto munaabitenda bannange kangulube okukirira nga atandisa okuvaamu obugodo abagamba nti mukuba nsimbu bw'atandika okuba ekiwanga ng'atandika okugenda ebugaliba tugenze bunegezo tutandika okugaliba n'okweyoteza